n'abandaba. Nalabye omwami wa Kabaka w'essaza lye Buddu, Yoza yayitibwa Pookino, mu kusaba okumu mu kereziya emu. We yafunidde omukisa ogwogerako eri abasabi. Muyabuliza ekibuuzo nti lwaki abantu abakola ebirungi tubasika tubazza wansi. N'agamba nti omukulembeze ow'ekitiibwa omuteeketeeke obulungi alina obumanyirivu mu byobufuzi by'eggwanga Uganda okujjako abo abaagwa mu byobufuzi ng'ebimererezi be bokka batayinza kumanya mugaso gwa Mathias Mpuuga mu byobufuzi by'eggwanga Uganda. Byampuna, olutalo lugenda mu maaso mu kibiina ki National Unity Platform. Olutalo luno olwava ku miliyoni 5 ezaalibwa mwami Mpuuga nga ye agamba nti lwakamuwanga akasiimo. His Excellency oba Kyagulanyi Ssentamu olw'okuba tayagala ntalo mu kibiina, nga tayagala buli bwanguzi. Emize gya Mpuuga zenga agigumira ebbanga lyonna. Naye bwe yatuuse ku buli bwenguzi n'agamba zino ssente za Bannayuganda, ssente za mwi wa musolo, tayinza zireka kujajamizibwa bwe batyo. Bwatyo Mpuuga n'avaayo n'azeegaana. Ono bwe yavuddeyo n'azeegaana, His Excellency n'agamba, bwe twali mu lukiiko wakikkiriza, ovaayo otya n'okyegaana? Mpuuga yagamba, ye mwami wa Kabaka era Oweekitiibwa Mpuuga, Obwakabaka bwa Buganda bwe bwamuteekateeka mu byobufuzi n'okukola emirimu emirala gyonna. Naye gye buvuddeko, entalo zize ziri ku social media ez'enjawulo nga kuliko omuvubuka agufudde omugano ogw'okutyoboola n'okuvuula Ssaabasajja Kabaka. Mpuuga looyo omutendeke, omwami wa Kabaka eyatendekebwa Oweekitiibwa, teyasobola kuvaayo kukozesa buyinza bw'engalo ye kuvunaana muvubuka ono. Teyasobola kuvaayo kwogera kintu kyonna ku muvubuka ono, newankubadde akabinja kakabaseggona abamuwolereza essaawa eno tebasobola kuwolereza Bwakabaka bwa Buganda ng'ate baagamba nti Obwakabaka bwe bwabatendeka. Abanga agamba nti Obwakabaka buyigiriza kubba, kuvvoola, kuyisaamu maaso, kubanga oli we yali ayisaamu Kabaka amaaso tebaamunyega. Naye n'avuddeyo n'ayogera ku buli bw'enguzi bo bagamba bateekebwateekebwa Buganda tebasobola kuvvoolwayo muntu ayingidde mu byobufuzi olw'okuba ng'alina omuyolero gw'abantu ogumusapootinga. Naye ate ffenna tukimanyi nti ebyobufuzi omuntu aba yeetaaga sapooti, weetaaga abantu. Ate nga His Excellency ye yajja kukyusa Uganda, teyajja kunoonya bifo mu byabufuzi. Naye bo olw'okuba nti baali beerimbika mu National Unity Platform batuloleze nti baagala enkyukakyuka, kumbe bo eva baagala kubeera ku opposition kubanga we balira ssente. Munnange mukadde wange kulamusiza nnyo Oweekitiibwa olw'ekifo ky'olimu nti oli mwami wa Kabaka, n'emyaka gy'olina gy'emyaka egiweebwa ekitiibwa era egisuubirwa okuba nti givaamu ebigambo oboolyawo bye tusobola okukozesa ng'obujulizi mu bifo ebirala. Wakozesezza olulimi Luganda, nange mbadde nsaba kozesa olulimi Luganda, mbeeko kenkuwawulamu katono nnyo, newankubadde nga sinza asaanidde okubeera nti nsobola okuwawula. Naye Omuganda agamba nti ne gw'ozadde akukubira engoma n'ozina. Ekigambo kye wakozesezza ng'oyita abakulembeze ba NUP, abo abasalawo okuyimirira ku mazima n'obwenkanya mu kutaasa eggwanga lyabwe, n'obayita ebimererezi, oyinza okuba ng'ekigambo tewakikozesezza ku bantu batuufu. Olw'ensonga ki kye bayita ekimererezi? Mukadde wange, ekimererezi kye kibala omuntu ky'akutte n'akisuula gy'akisudde ne kimera nga tekisimbiddwa busimbibwa. Gayinza okubeera amalagala ga lumonde ne mugakandwa ne mugasula gye mugasudde ne gamererayo gye mugasudde. Guyinza okuba omuti gwamuwe ne musula gye mugusudde ne gumererayo gye mugusudde. Ekimererezi kye kibala ekimerera kungulu nga tekirina nsibuko yaakyo, nti kisimbiddwa busimbibwa. Era bw'osanga amalagala gagamera obumezi bw'ogenda okugasikayo bw'oti, ojja kugasanga gajjudde mirandira na biwuziwuzi. Bw'oba osanzeeko olumonde, oyinza obutasangako muno gwa lumonde kusobola kukusa mwana muto. Ekyo kibayita ekimererezi. Olw'ensonga sikisige, si nsigo nti erina bbeesi oba erina ensibuko, weesibuka weesobola okusinziira n'ebibala.
ekyo kibaite ekimererezi ne bwaba muwogo era ojja mumusanga nga bw'omusigulayo oyo w'ekimererezi oyinza osangako omunwe gumu olusi nga muwutta oba nga gwa biti era n'ofundikira nga tomufunyeemu nnyo kyamakulu ebyewuunyisa nti ebiseera ebisinga obungi ebimererezi ebyo omwana wattu bitera nnyo okuba nga binyirira n'osanga amala gala mu nsiko gye gamera nga ganyirira bwe gati gonna ga green oba muwogo gye yamerera mu nsiko ng'anyirira okamala obukamazi ekyewuunyisa nti osobola okusanga amala gala amasimbe agali mu kikata agalina ensibuko yago we gasobola okusinziira ne gabala nga masiiwuukirivu naye ng'okufuna emmere totawana na kusima emmere obungi bwayo ng'eyasa n'ettaka ng'otakula butakuziwo kino ojjawo omummonde kati gw'atunuulira obunyirivu bw'ekibala n'otatunuulira nsibuko yaakyo waje kisibuse ensibuko yaakyo erinda wekireetedde okunyirira oyinza okutomera n'ogenda n'ekimererezi n'oleka obulagala obusiiwuukiridde ate nga bulina ensibuko yaabwo mu kikata oba okitegeera bwe kiba ng'ekimererezi kiba kibala ekisuuliddwa ne kimerera gye bakisudde bwe bakuwa abantu babiri His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Oweekitiibwa Honorable Mathias Mpuuga ani kimererezi mu NUP ani gwe baasuula n'agwa mu NUP gw'oba ombuulira kubanga tumanyi bulungi nnyo nti Honorable Mpuuga ekibiina kye kyeyazaalibwamu ng'awagira kya DP yajja atya okubanga kisaawe ng'ali mu NUP kitegeeza nti yasuulibwa mu kibiina kye nti DP bwe kiba nga kyali kikata nga mwe yali yasigibwa kw'aba asinziira kweyo base kweyo ensibuko ye aveemu ebibala yakuulibwa mu kikata n'asuulibwa mu ttale n'amera kati kitegeeza nti mukulu Mpuuga bwe tuba nga tuzze mu luganda olutuufu ekigambo kyewakozesezza ekyekimererezi ebyaddala yabeera ekimererezi nti ye yasuulibwa okuva mu DP n'amerera mu NUP awo mbadde nkutereza mu katono mu luganda ekyokubiri omusajja ow'ekitiibwa omuteeketeeke obulungi omumanyirivu mu by'obufuzi ebyo byonna okitiibwa kye obumanyirivu bwe n'okuteekebwateekebwa kwe okulungi mu by'obufuzi kyayamba ki DP ye okugitwala mu maaso ekyo kimu ekyokubiri omusajja omuteeketeeke alina obumanyirivu ow'ekitiibwa ennyo ategeera ebyobufuzi by'eggwanga Uganda kijja kitya okuba nti Bobi Wine bwe yayingira palamenti teyasangayo Mpuuga ate nga webasiraide yaliko mu palamenti lwaki mwamujja mu palamenti n'obumanyirivu bwe bwalina bwe mumutenda n'ekitiibwa kye kyemumutenda kyalina n'obuteekebwateekebwakwe okulungi kumumutendereza nakwo lwaki mwamujja mu paliyamenti obunanfuusi wa mwogo bwe bubonyaabonya ensi yaffe akasembayo ssebo ow'ekitiibwa ku bantu babiri ani yalonda munne ku katebe gye yali asuuliddwa oyagala kugamba nti no Mathias Mpuuga ye yatambula n'agenda e Kamwokya n'alonda Bobi Wine n'amugamba jangu tugende mu NUP tujatugende mu byobufuzi oba Bobi Wine ye yajja Mpuuga ku katebe ke mwalimu amusuula n'amukobera amugamba nti muzeeyi komawo tukole ne mulyoka mumuzza mu palamenti olwoyo amukimye Bobi Wine ebyo kyogamba muzeeyi tobimanyi era kankubuuze Bobi Wine ekimererezi atayagala Mpuuga mba olwokuba alina obumanyirivu mu politikisi mbu wakitiibwa nnyo okusinga Bobi Wine era muteeketeeke bulungi mu by'obufuzi okusinga Bobi Wine nga bw'okimwogerako ebbanga lyamala mu palamenti nga asindikiddwa UDP yaliko mukulembeze mu kakiiko kimu bukiiko bwa palamenti bwonna olugo mugamba atamwagala ye yabalabisaako ku konvoyi nga ziwerekera Mathias Mpuuga ng'amuwadde oba leader of opposition ono gwe mugamba atamwagala ye yamujja kuba leader of opposition ng'ekisanja kiweddeko n'amuteeka mu komishoni ya palamenti atamwagala nga teyamujja kubwaloopo n'amugamba nti wummula wabula amugamba nti vva wano kati dda wano wonna ng'ate ne wamutadde nawo wamulamwa
lwaki mulekerera ensobi z'omuntu zakoze okuzimuvunaana ate ne muzivunaana oyo azoleseza nti omuntu onomusobya? Ekyo si muzeeyi, si kibaga nti ekiso ky'embuzi kirekerera omusiri kitunulira omubaazi? Si lwe lugero omwogudde olowooza? Omusajja aba yakoze amanyanga ge, mumutuuze nga mukulu munnammwe, mumubuulirire, mumugambe nti munnange watuswazizza, twakuteekateeka. Naye mu kuteekateeka kwe twakuteekateeka temwalimu bya bulyake, ate emize gino emibi wagiggyewa. Wabula mulemye okumutuuza mumubuulirire, ate muli mu kuyomba n'abo abaamulaze nti muna ekino ky'okola nsobi. Ekitegeeza mwamuteekateeka kubeera mulyake. Awo nalabidde ne Oweekitiibwa Katikkiro Peter Mayiga nga naye agamba nti era nga naye awanampuuga obumanyirivu era n'agamba aweesezza ekifo kye kya Paalamenti ekitiibwa. Oweekitiibwa Katikkiro, omuntu by'akola bye bimuweesa ekitiibwa, si bwe kiri? Era byennyini by'akola bye biweebula ekitiibwa kye. Yakola byakola ebyamuweesa ekitiibwa, era yakoze byakoze ebyamuweebudde ekitiibwa kye. N'otuuka okuyita abakulembeze abali ku mazima, abali ku kituufu, nti bazannyi ba bugologoosi, kyovola abantu bakuŋŋaana ngaolingagamba nti okuŋŋaana kw'abantu ku Bobi Wine olw'okumwagala ennyo nti muzannyi wa bugologoosi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. N'otuuka okwebuuza ne ŋŋamba nti abasajja bano, basajja bakulu bano, Bapookino, Bakatikkiro, Bafaaza, abakulu b'ebika, mwali ludda wange omwana avuma Kabaka okumusensebula for almost 1 week ne musirika ng'abataliiyo? Nga n'ono omuteeketeeke wammwe era ow'ekitiibwa wammwe omumanyirivu ennyo mu by'obufuzi, Looya Mulamba eyali asobola okuggulawo omusango ku mwana oyo. Sseggona musajja wa Kabaka Looya Mulamba yali asobola okuggulawo omusango ku mwana oyo. Katikkiro Peter Mayiga Looya Mulamba yali asobola okuggulawo omusango ku mwana oyo. Mwali ludda nga bavuma Kabaka ne musirika nga bwe kituuse ku mpuuga, mwenna mujje ebiso ebyambe n'amajambiya mujje mufaafaagane n'abo abali mu kuteeka mpuuga mu layini n'okumuzzaamu empisa. Mwali ludda wa? Mwagala tugamba nti eky'okuwummuza mpuuga mu kifo kya Ademe kya komishoni kinene nnyo, kyetaaga nnyo okuwa obudde n'okukyogerera ennyo okufuuka sipiiki za buli mukolo awanabeera basajja ba Kabaka abaamasaza, buli mukolo gunaabeerako Katikkiro, buli mukolo gunaabeerako abakulu b'ebika, nti baboogerenga ku nsonga ya mpuuga ey'okuvumirira abo abali mu kulwana okulaba nti bamuzzaamu empisa, akole emirimu gy'akola mu ofiisi ze nga ye nga tamenyamu, nga takosa ofiisi ze kumenya mateeka, nga temwazifuula speech ez'okuba nti buli mukolo we muyimirira muvumirira ekikolwa eky'okuvuma Kabaka n'okumutyobola n'omuyisaamu amaaso omwana oyo kye yakola. Nga n'essaawa eno gy'ali alinga ayimiridde mu musango gwe okufaayo ngu afaafaagane naye ye full figure, atalina kifo kyonna kyakolanga mu Buganda, naye nga mu balooya abayitirivu obungi abali emmenga awo mu gavumenti emmengo musirise, wabula ku mpuuga mwenna mwasituse. Kitegeeza ki ekyo? Mwagala tulowooza nti mwe mwatumanga omwana ono avume Kabaka yesoola ki temwafangayo? Bwe kituuse kukuza empisa mu mpuuga n'okumulambika obulungi aleme kweyambisa ofiisi ze kumenya mateeka, mwenna ne musitukiramu ne mutandika okulumba n'okuvuma n'okukakanya n'okutyoboola abakulembeze banne aba NUP abali mu kukola omulimu gw'okukuuma ensi ng'eri ya bwerufu. Ebadde nga njogera yo ssebo Oweekitiibwa Katikkiro nti twagala omulembe ogw'obwerufu. Kati bwerufu ki obusinga omuntu okugamba ono nti owaayo obubbi kibi, lekera awo obubbi, sooka ove mu ofiisi mobbira oddeko ebbali wetondere Bannayuganda omulamu obeetondera okome mu ofiisi oweereze. Aye ne munyiiga bunyiizi, bwerufu ki bumwogerako? Kitegeeza nti ekigambo obwerufu kye mukozesa temukimanyi mwogera kyogere. Kati ekigambo ekiyitibwa obwerufu kyekyo Bobi Wine kyakola, ye mukulembeze yekka agwanidde okwogera ekigambo obwerufu kubanga tayogera kyogere, akissa ne mu nkola.